Breaking news amawulire si malungi eri side ya Alien Skin wetwogerera saawa zineno State House President Yoweri Kaguta Museveni avuddeyo n'agamba nti no amwetaaga ku speed ya waggulu nnyo mpaka mu kooti. Abagisu nabo bagambye nedda bafunye lawyer waabwe asobodde okubeera nga abakiikirira video ngikuletedde mu maaso awo era emisango gya Alien Skin gyonna bagitutte ku High Court. Bagambye zino kooti za wansi tegijja sobola kukola ki okubeera nga zigihandlinga kubanga alina emisango ebiri oba erinnya liri mu misango ebiri egiriko mada. Byonna ngera kubera nga mbikunyonyola naye nga tetunnagendayo video eno mbadde nsaba soko gimpeleka like ebirenge esotambule tukeerawo bonna abandyagedde okumanya kweno information naddala bagamba justice for top dancer oba bagamba justice for Winfred kubanga erinnya lye bali bamuyita Winfred. Ate abali ku side ya Alien Skin namwe tetubeerabidde musobola okuteekawo endowooza zammwe mu comment section. Mulowooza ono mwana yaddala Alien Skin ye yamutta oba mikwano gya Alien Skin ye yamubbi be baamukuba ewuwe before nga tebanaba kumutwala mu ddwaliro gye yafiira ogenda kubeera nga otunyonyola naawe endowooza yo mu comment section. Nakulwaliro nga bwe nkugambye omukulu amanyikiddwa nga Frank Abawona mukimanyi bulungi nti no ayina connection z'amaanyi nnyo. Olaba watuukira okuvaamu n'agamba nedda twetaaga justice kitegeeza ebyaddala State House beekoze ki State House ebeeyogedde. Njagala kuplayingire video yo osooka omuwulirize mmale nkuleetera video y'Abagisu nga bagamba nti no bo amazisimbu bagamba bamaze dda okubeera nga batuuka ku High Court era empapula bamaze dda okubeera nga bazisubmitting baagala Alien Skin agende mu kkomera. Beera nga otukuba endowooza mu comment section. Alien Skin okumutwala mu kkomera ye solution oba bamuleete bamutwale ku CPS bamubuuze ekituufu kyeki atuwe ne footages tubeere nga tuli bakakamu kubanga yagamba teyakola ki teyakikola teyamukubako. Ogenda kuba otuwa endowooza mu comment section. Akatayo omu Katonda nansonyiwa ekyo. Bamasa bamwe nayo olunaku lw'ekirero kwetire wano High Court who following who instituting legal proceedings so mwana wefe wapibwa werebwa niganga ye bale bebes ba Alien Skin so legally holding right ye who instituting legal proceedings on the behalf of the family of the late whereby we have come here to file a case against the criminals mu High Court lunaku lw'ekirero. Ngene mubona kuli High Court wano who instituting legal proceedings against those criminals. So let's pray that may God help us so that our case can be taken on expeditiously so that the criminals can be apprehended. Kubanga in the previous days the Uganda police came out and issued a statement saying that it is going to investigate on that case and maybe it can apprehend the criminals that took part in the human rights violation. But it is almost now a week that nothing has been done, and as it has been said in the law that justice delayed is the justice denied. So we think justice has been denied for the poor boy who was beaten and he was killed unlawfully because no one has the powers to kill or abduct any other person. So isi nomera wano wamile ku High Court yakusindika mu office ya Human Rights Commission. Hwatsa mu office ya Human Rights Commission office ya Human Rights Commission ya registering ikesi yo nenga yakubolele ili ku following up ni police station isi bawa bakumusango okwo era Human Rights Commission yakulomerere kufune reference number isi bawabirako kumusango okwo era bakubolera bali ku following up ni police station isi bawabayo kumusango okwo so that they can handle the matter expeditiously. Ne isi kulomera wano si kwamanya na anwafu ne reference number ye kumusango eyo niye umundu yo niye saba akuyenza ne iwewe sita ne isuli mbwebe wamanya umundu uwawaba kumusango okwo wafu ne reference number huyete uko connecting ni naye so that hunyala kwa following a case yo kwabona kuli justice ifunibwa isi iyo mwana werebwa mwanyala na yada ayagala kukiikirira abantu abafa nga teboogedde abattibwa mu ngeri y'enkukutu ng'ayagala abantu abo bonna bafuna obwenkanya naye nga babufuna kuva mu kyona asembyeyo okufa
Katonda bati bwe yakikoleddwa omuntu oyo. Kati mwe bwembanga muli wano mukuba obujuli mukuba obwenkanya bwono omwana wallahi billah mujja kiro zaako. Muleke polisi bawoza naffe tujja kufa mwetuge mufe tegere nti mumwagala nnyo. Muleke polisi ekole okunoonyereza naye ng'ate mwe temuli kikuba simanyi AI simanyi biki muleete obujulizi mwagala bujulizi obusinga omwana ono bwe yayogedde kitibwa mwennyini. Omwana ono yabadde kushawe esembayo ne yamwogezeza yabadde Katonda naye mwe byonna mbikole Katonda ajja. Waliwo omusajja avuddewo agambye nti singa oyo ensasage yabadde mu nsi zino ezaffe ezirimu amateeka tewaba kunoonya bujulizi wala kiba kiwedde. Omuvubuka oyo yayogera bwe yamala okola statement eyo teyamala naku 2 ku nsi n'afa. Video njina mu simu yange yagamba nti nabadde simanyi katwe oba mundeeba ono alingo muwalabu najja nantwala bwe yantutte nantwala ku Fangoni nensanga abantu bonaga we bali ne alien skin ne batandika okunkuba bwe bankubye ne bamala ne ba okay kakati nga allegations zikyagenda maaso ez'abantu abamu okuwayiza alien skin ebintu betalinaako bukakafu tumaze ne tufuna medical report eyabadde yabuze mawulire agaliwo. Eno medical report ye yeddwaliro gye bagamba omwana gye bakoze eki gye bamugobye. Maze na postinga medical report kati medical report ngina beera brief ngina somako kineeno kyokka section ensooka ekigambo finding. So the overall section egamba nti olwo fluids ziri munda mu lubuto naye nga si nnyingi nnyo teziri mu lubuto munda wala ziri eno wansi ewabeera ebyoya. Fluids zino si nnyingi nnyo tebaziise blood baziise fluids. It's because ziri mu liquid form ate nga tezinga olaba omusaayi ziyika mangu nga galinga amazzi. Nagamba waliwo amazzi agali mu lubuto wansi nsi eno nga gamaze ebiseera bisinga okujja mu lubuto munda gava ku infection mu lubuto munda ne gava ne ku external trauma that is okukuba oba ofunya accident oba chichichi amazzi ago okubunduka. Ne bagamba ku section eddako nti the liver, the gallbladder, the pancreas and the spleen are normal. Byonna ekibumba pancreas buli kimu kiri normal kiri okete kirina buzibu yadde. Ne bagamba both the kidneys are normal ensigo zonna ziri normal tukyagenda maaso. Ne bagamba the urinary bladder tujimanya kakomusulo is contracted due to positive vital state. Urinary bladder is contracted due to positive vital state. Enzo baya bade amaze okufuka baya dava kufuka. Urinary bladder talina buzibu. Ne bagamba the abdominal wall is intact. Abdominal wall si nkwateko yadde buli kimu kiri normal mu mubiri. Era ne bagamba nogamba no defects seen. Tewali buzibu tulabe mu lubuto okujjako amazzi gali wansi ne wabeera ebyoya gukage balabe. Nena gambe amazzi genzo bo omusaayi oba amazzi ne gali caused by infection oba external trauma. Omusawo n'agamba nti features suggestive for immaterial secondary to internal trauma. Surgeon's review advised. Nti alina ogenda alabe omusawo baggyemu amazzi gano either bamukube eddagala oba bagalongoosemu kyonna ekisoboka okolebwa. Alina okumira eddagala listopinga amazzi gano okuyika either oba musaayi oba amazzi listopinge okuyiika ngera abadde alina time ye nnyingi nnyo olwansonga kino tekikiroozinga bulamu bwa muntu kugenda. Nejjukira organize zonna buli kimu kiramu. In fact nga teziri mwedde n'omwenge oba kibobula kiramu. So information ekyamajinga tukyakola okunoonyereza. Nekiraga nti omwana waliwo bamukozesa mu firimu zaabwe ne bamutta ng'akyali mulamu.